Oye jemba runa dingali mumotoka ejia yeya. Wabula bo mutunulia no mugeregera necho chia yeya. Wewe nyo bwongo bwe. Ona line miaka 13 eranga asoma kibina kya mukaga ku somero lya government lenna magoma yume ya primary school. Tata wona dinga ekide walime matia agamanti mutabani we amwewunyisa olw'obuyiiya bwalina. Bupira pira katandika okuyiiya ne mugambo oyiiya bukyo bupira ne butandika okubeera obwa slipper buno bwe basalanga mu slipper. Choka mu byo mu kibiina muzeyi Mati agamba nti mutabani we tabikwasa bulungi kubaka tisingali mu sinia ya kubiri. Okusoma kutono nnyo ninga kyasinga okulowooza kyekyo libadde ali mu sinia kubanga katuguru waliwo katooke kali mu sinia ya wanu. Chokona agamba nti bwatuuka mu byokuyiiya nga bino yeekansa era mulinamu essuubi nti singa afuna bamukwata ku mukono famire wamu n'abekika bakumwenyumirizaamu. No nali miyali gaddo muyamba nange naye ekizibu ky'obusimbi bwe sirina kubanga batobe babadde balemereddwa ewantu wonna ng'afunye ssente asobola obbasika. Bo baganda ba Ronald bagamba nti essuubi lye mulina muli amaanyi lwakuba ebbula lya ssente awakaki ekizibu. Abatuuze b'okukyalo na Kitokolo nabo tebaawukana ku baaluganda lwa Ronald era nabo essuubi lye mulina muli amaanyi nga wano basabidde abalabye emboozi eno wamu n'abo abalina obusobozi okukwata Ronald ku mukono. Waba agaggawadde ayinza okutuzimbira ennyumba ennene ate nafunawe naye ka business kabayeyimirizaawo nga naye afunye business eyiye kaba abeebe ngaali bulungi ate era ngaali sitegi namufuula ekyo kyona kyeyamuteeka munaye kivaayo ekirala P6 nze mbadde mayali na P7 naye ngaate yabitandika ali wansi nga mu P4 nakola obumotoka motoka obutini kati yayambusa eddaala. Tukitegedde konti eno si emmotoka Ronald gy'asoose okuyeeya lwakuba gy'asooka baagimubbako. Ronald agamba nti ekirooto kye kyakulaba nga yiiya mmotoka gy'alitambulirangamu ng'akuze. Nze agyevugira nga nze agyekoledde mikono gyange wampulira nsobola okugikola. Kyokka tutegeeza nti si yakoma kweno yokka wabula agamba nti ayagala kufuuka omuzimbi wa mmotoka ow'amaanyi wano mu ggwanga. Kino kyo kyenkola kyompulira nkyagala era kyokka alina ebisoomooza ebyatutegeezezza ebiyinza okumulemesa okutuukiriza ekirooto kye. Kiyinza okiremesa kuba n'engeri y'akasente nako sinaba kafuna bulungi ate n'engeri wakati wali bulungi kasente kuba tuyiiya buyiiya kati akasente kankenyina akasonda mpola mpola bwebaba bampadde ekikubo gye mbatambulira. Okusinziira ku byenfuna bya kitaawe nga bwe bifaanana ono atubulidde kyayinza okukolera kitaawe singa anaayitimuka. Ne muwoneka sente obulamu ne bubakkiriya n'atereera naba nga kale atudde awo kati nanga akola nga nzamuwa. Bano basabye gavumenti abantu nga bano okubakwasizaako kuba basobolera ddala okukyusa ebyenfuna by'eggwanga lino. Abayina ku buyambi oba ku maanyi ne mukulu president sebu mukama wange omwana ono alina ekitone kye naddala kuba nango n'omwana ow'emmotoka eno naaba nga babakwasizaako basobole okutunda ebitone byabwe maaso ekitundu kyaffe kiba kijja kwongera okulaakulana ennyo. Kati emmotoka ya Ronald yagisuza ku muliraano kuba waka afunda kale ng'agitiisa okugisuza ebweru olw'okugibba. Neesalawo nga tutalina wantereka ewaabwe wafunda neesalawo ne muyamba ne muwaluulu emuwagalaji mwatereka emmotoka ye. Kati Ronald agamba nti singa ebyokusoma byongera okumutawaanya wakubikomyawo ye yongereyo n'obuyeeya. Mr. SB4 muwulire akutte ku bantu bangi ne basobola okutuumuka ne maama Fiina muwulire akutte ku bantu bangi. Mulaba aneegombesa yeegombesa buli omu n'omuntu yenna amusisinkanye. Abantu bangi bafaanana nga Ronald wabula olw'okubula babakwata ku mukono bakitawo ebirooto byabwe bikomaawo. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.